tosubwa lero kulomu kaga saa kuminabili ezo regulo. Nkulete domchala ya sumatuka okulibwa abasizi. Na ye rongo utuke chilo no urile vikaba mnyumba na inga bantu bebasi. Ningamba, ne mubuza kati byaliki. Nangamba nange samanya. Na ye bwe nabuza abali balanyeo nga babamanyide bangamba abantu abo nabasezi. Ngamba kitegeeza no ne bano waliwo ekitali kituufu. Ne mubuza kati nkoze ndi. Ennaku gyayiseemu akyagirojja agamba tamanyi oba naye buli kya nafuna ku ssanyu kubanga n'abaana be yali asuubira okuzaala abalongo baabuuka. Neemukubira essimu naye amwe namukubira ne namugamba abanange n'onsonyiwa kubanga ebyo by'okuzaala Katonda yagaba. Naye mbadde nsaba n'obwombeefu bwe mba nakunyiiza. Nsaba onsonyiwe owuliriza ebigambo bino byengenda okugamba. Njagala nkulage omwami olw'okuba abaana baabuuka n'abeegaana ng'agamba ye tababalanga abaana gw'amanyi. Gaana naye bwe nadda mu mulimu gwange ntambula nsanga omwana omulenzi naye arasiga kyotekisi nankwana naye bambi ng'alabika bulungi. Abyonna tugenda kubeera tubyetegereza. Na lwaki omusajja yagaana okumala abalongo, na lwaki omukazi akyamwesibyeko akyayagala babeeko bye baggusa. Byonna wano ku Uganda Lifestyle nange Ssekabwa Mureshiti. Lino eddagala lye baaleeta munaabasuula. Nze sikozesa ddagala kuba n'ebyeddagala sibimanyi. Waera leero jadiiga n'obulogola. Nze ndifunakyo siri ku ddagala sikozesa ddagala. Wayiga mukyaki kati waddukayo otya naye. Mukama Katonda. Osobola okugenda wali n'ondumiriza n'ongamba nga wenkozesa ddogo kati. Kyogamba nze nakulaga okukujja ewaka. Era gwe wandu byava ate kati era biba ddogo supa. Olaba era mwami senawa teweewunya kati olaba kineekirevu. Bwenabeeranga naye yali talina kino ekirevu ky'olaba ky'alina. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0701 96 8852. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered.